Mr. Sasa, chibozi bozi. Anti gwa chibozi bozi. Nzikiriza nkutegeze ku Mbabali Memorial School. Abasomesa bayo barungi, abana be batendese, benchila wakulu nyo. Mbabali Memorial Primary School, area dene boarding, abawala n'abalenzi, ngatusomesa okuva ku baby class paka P7, eranga moto ya fe, knowledge is power, tusesira kubi academic, ebye mizanyo kosako curricular activities, ne mpisa. Tulina school van okutambuza abayizi songa ate ku Mbabali Memorial abayizi abakola obulungi kusaba balina ebitone ebyenjawulo bafuna omukisa gwa sponsors okuva mu Canada n'ensi endala. Tukutegeeza nti okuwandisa abayizi kugenda maaso ku ssomero tulinde Jeruga Zone Mastowa ku luguudo lw'Entebbe. Essimu noti 7756373 oba noti 7974 noti emu. Mbabali Memorial School. Hey, hey, uwi mulo uzana anyate roo kujabu atyo. Mr. Sozi, mulo uzana mbunga faji. Mbutuwe mukamori, na eva na yaba na bawa nubayine puto. Oloza mbunga bavayo, katuwe alawa mule medeyo, mbunatu wonganira, mbubo. Yane wanange, oloza mbunga faji. Mbutu balukama tu mbufabete samu buwa ya lese mbuneno mbulutothi ya fonyovo mbwa matuga tuwabike tata tega ya vika katiba mchira ikawaliwe ya genda mkaboksike na munga amba haa Mr. Sozi kaga nyokola kubaze kaga nyokola jia malala uya, kakati tuwa itulia uroza nunga tatuzini la tenge tenge ala netulio katusowola yevi tuwe nevana ya Mr. Sozi wonye wonye nafe na yewa nai sima nyowa Mr. Sozi waluolu awaya galo okugendo okusima kadoma munimiro mutare koza wa mutare wa munimiro sima nyowa waluolu awaya galo okugendo sima kadoma na atumachimu chara beki enkumbi nesuru nechigano bireta mbune wachiba techina maanyi. Kubanga airenge lija kakamu echintu. No chagala. Ate mugurunji. Tuwajia yevi tuwe tulawo omuntu mkuru. Azina tenge tenge. Mbwajira no watu juki. Zazeno gwemula wandi mtu wafunanyiziwa. Joli inti wali wamu gambie konti si wafunanyiziwa. Atato li wafunanyiziwa teri haba haku gani. Anange abana watu wa kuzistore na hivyo ziwo zimwe bale ba mikwano tusima bongero atetutoma sagala sister T bakuwe yugati kakati ye ne bana mwe sister Sophie bakutwale mu supermarket olonde byo yagala kakati kwini wafuwe chibozi eh? Bakuwero kubu mwako kaminati meidi kwa inaweka guwamu. Kakati ye mzei chita. Oyo ye ninecho mkoleta. Manyibi haya gara temumu tuwala msupa maketi. Kati ye minsita Sozi. Minsita Sozi. Tato nonso ni wagweto ina chila kwa chona. Kubanga. Oli muzadde gye tuli ate fena tukimanyi wano abali wano fena tukimanyi nti omuzadde tasasula Mr. Sozi bambi fa abamu bakitaffe tebatubeddeyo yadde we bali ebigambo byali ngambye obitunyo bitugambye bingambye munaye narecho wafuka muzadde fa abamu gye tuli we bali tusima bongero atatutoma. Otyo. Kanta andikire kuyambuza. Retrasa nga ukasoro boy. Intiruachi enduru na jikuba nesa asira. Katike nkubuli yoruna kure na manya. Nti omubitewa mkubira enduru na dalanga. Akusembere de owanga kulina mungalo. Unange ye. Faba mwaba nakuwa kulira kumpaka. Nakula nesina kusinga na vera nyo ne sister wange.
Abati bambe sister wange mukyala ali yeyiya mu bubaala mukazi wattu kati ate naye oba yali abalakaki agenda yiiya akabaala okumpi yayiyayo akokubiri kyokka nga ne kano kayongerezaako nako te amasa tegajjudde tegaliimu bintu ate akola akalala kati oba ababbi bo balowooza agaggawadde bifeekeera kati nga mukazi wattu agenda kkali akapya nandeka wano ewakadde yee nga watetenkanyiza obulamu watubeereza watukuumira wa watukuliza munnange akati munnaaye butuuka twasulanga eno kakadde nga wewali wetusula eri just kolerayo gutuuka nnyuka ajja twebaka tuba twakagwawo tuti otulo tututte nze saawulira ku mugere kansooke mbannyonnyola oluggi we lwali luggalibwa luli oluggi lwali lwambaawo kati nga waliwo ekiti baakisongolanga w'olaba w'osongolerera omulawo oti omulawo omugumanyi kati nga tuddira ekyo ogwo kakati ke baasongolerera ne tukafumita mu kiti nga kyo baakiwetamu bannaaye ndowooza abaakulya mukyalo mukimanyi nga akati wemuba muggula oluggi akati ako mukaggulawo mukasikamu muli mu kituli oba oluusi mwakafunira akaguwa ne kalengejja kuli abagayaavu ne mukate olumu ne kabula ne mubajja akapya weekityo kati munnaaye ababbiwo baatuuka bakuba omugero ogwa kani imagine ennyumba ya bizinesi naye ng'oggalawo oluggi lwakibaawo lutyo abantu b'omukyalo nabo tebali siriyaasi munnange ndowooza ye baaba bwe baakuba omugero ogwasooka yalowooza mbu maawe mbu olwo bakyalina okukubayo emigere emirala giteruneggula agenda akuba enduulu anzuukusa n'obunzuukusa gundi zuukka tukube enduulu ababbi baabo waloolo nange nsimbula mbanna akasumulula nti enduulu kumbe bali bo omugere akajji baakakuba mugere gumu nekeggula ngenda owulira twa ne bamubuuza bamukuba bamugamba oyasamaki nti ekyamukubya kukuba nduulu kwasama nze okuvolo nze ne mmanya mbu omubbi naddala nga omanya akusembereddeko tosobola mwewala nnyo maama tokuba nduulu wekitabo ekyo bajja kutugumbula kyemmanyi baneene abantu be batugumbula baba bakubye enduulu mubbi w'omulaba sirika muwe byayagala atwale nga naye bambi nze ababbi nabalaba jjukira nalina essuuka nga njeru nanti era okimanyi anti obimanyi baba essuuka ze yasulangamu munnaaye nga weziyulikako nga munnaaye ng'agimpa kati ababbi awo bajja n'ettooki kati bamulisa mu ssuuka yange rifulekiti bagiyita rifulekiti ekale kenzike ngambe ekitangaala owaayi kanzire gye mmanyi ekitangaala ne kibaddiza ate n'amaloboozi nali nga manyi baali batera okujja ne banywerawo era ababbi olwafuluma baaba ne mugamba baaba naye nzize ababbi mbategeddeko yo bategeddeko nze nti ani naani gundi ne gundi baali babiri kazi watu namudisappointinga enkeera nga abapoliisi bajja babuuza nti tye ababbi nga bambuuza nti ababbi wabalabye ntiye nti gundi ne gundi kati mbeera baaba ntumye eri kabaalaako akapya nsanga omubbi omu yali asingako n'ekiwago naŋŋamba ggwe wagambye mu nze nababbye ojja kundaba ompaayiriza olowooza saatya naye n'abapoliisi baalinga abaliko ekikyamu baakomawo mbu ogwokubiri bazijjako sitaatimenti ogwokubiri naddamu kutamwa.
Nti kale nawulidde nga amaloboozi kale ekitangala kyabadidde kale nga sibalaba bulungi. Statement nefa mukazi watu nala mwana gonji ye nenga ze nalimbi manyi ndi statement wejuka bifa olola lwakoma wekyo si kyekindeese ekyo si kyekiboozi ekindeese kati awo kangende ku kyandeese kali kubadde mu kutalika kabadde katandika nange munene abakazi mwetuyendeesa mbu revenge ne bannange mwetuyendeesa revenge gutuuka ate n'emikwano nno gye tufuna gutuuka twalina ekikazi awo ku kyalo ewange eyo byali byatabuka munene mwebogerera mbu omukazi asobola omala n'emyaka ebiri nga ye yanobadda otuuka eka nga butuufu n'ebyokololaga wakawa wakoowa kati nengattako ebikoosi ngenda nfuna waliwo awo ku kyalo ekikazi. Nze Aisha Najemba Furniture Mart ebanda oba oyagala dressing mirror obumeeza wardrobe wano webiri section yabyo nga bw'obiraba biri wano ono bwe bumeeza bwe ŋŋenda okuwa omuntu agula ebintu ebisatu ogula ebisatu kana akameeza bwonna bw'olaba olondako nkuwa ka bwereere bwobona bwonna emmeeza mulimu wardrobe mulimu TV stand eno fayiba erike yabasatu eyababiri n'entono bbiri tukuteeramu ne buno side pillows. Nzikiriza nkutegeeze ku Mbabali Memorial School Mbabali Memorial Primary School Eri adene boarding abawala n'abalenzi nga tusomesa okuva ku baby class paka P7 era nga moto yaffe knowledge is power tusesira ku bya academic ebyemizannyo kwosako curricular activities n'empisa tulina school van okutambuza abayizi so nga ate ku Mbabali Memorial abayizi abakola obulungi kwosaba abalina ebitone ebyenjawulo bafuna omukisa gwa ba sponsors okuva mu Canada n'ensi endala tukutegeeza nti okuwandisa abayizi kugenda maaso ku ssomero tulinde Jeruga Zone Mastowa ku lugudo lw'Entebbe essimu noti musanvu musanvu bbiri atano mu mukaaga asatu musanvu noti satu oba noti musanvu noti mwenda nkaaga musanvu munya noti emu Mbabali Memorial School. Ekikazi ekyo nga kitera nnyo kyakala nga kikyakala nnyo nga kyayezimbira enju yaakyo ne kiwasa omusajja ne kimuleeta ewaakyo nga kyanobako dde ewalala nga kikyakala nnyo kati munagattako okubanga neetamwa nono naye banjogakyuganakoowa ne nkigamba oliba ogenda awo tuntwalaako nange ate munaye lwalwa ngatuuka ngamba eyo gye nabadde nnyina gwe ngenza osisinkana naye yabadde ne munne nga ye tayina konza aha lumpe mada nti ngenda kutwala wenzirayo bulutuuka era twetegeka tugenda muntu nga musanga munnange naye oyo nga tutandikira awo bwe tutyo kati omuntu oyo twatambulangako mu bifo eby'enjawulo kati lumu yampita mu kifo era kati oluba tugenze okunywayo ketunywayo we natuuka mbasanga ne kapo nga bali eri abantu nga beeyagala munnange kape eyongeraga bakwano bono gayi atunyumirwa nga bwekityo wekibanga buli omadde ewuwe webityo nga tugenda ewalako bwetutyo ngenoyo gayi ngaera
Nsina na okubonera akatera mu mwagalera mazima. Mbombera mbitotoli. Mumweko. Na tutambulanga era wetu atambula. Muneno mwenaline ebye kino ekikosi kyono omukazi twali twafunane kakwano kaffe nga tugumukaaba basatu. Olumu nga tubaako mu kifo gye twagenda ng'olwooli n'okunkyakazi akendeezezza ono gwe nali nfunye. Tuba tugenze mu kifo n'abo bakazi bannange nga tufunayo gaayi. Gaayi nga munaye tandike munaye munaye. Era wakanamba oba okagabye ate edda nga agula abamanyi batandika naggula byakunywa. Munnange gaayi oyo bwe twasiwuligana gaayi agenda ampita omulundi ogw'okubiri. Ampita omulundi ogw'okubiri bwe nandagirira ekifo ekyo we nakituukamu. Ngolowooza ekifo ekyo si kyabali eri kapo gye mbagambyeko. Bannange ng'ekifo kyabali ng'era ate ng'era bakwano b'ono gaayi ono omupya gwe nafunye. Kaakati munnange abo nabeekalizaako nga omukazi nno nga yewe n'okuba yewetulesi nga munaye yaleeta omukazi. Nenekaza nefula atamufaako nnyo atamutunuulira jjukira mu bakwano b'oli gaayi omulala omukadde bebi mukulu. Munnange nabwe kityo ng'era twawukana kati entabwe we yaviira gaayi agenda mpita mu kifo ekirala omupya. Bwampita nduuka mukubira bebi bebi oli wa yali ampita nnyo bebi naye bebi wagamba keba kukime nga mpa muntu nga muntu ankima wendi nga ntuusa ku mmeeza ku mmeeza gye baali batuddeko. Mbuuza ku mmeeza kwaliko kiki kye natuukizaako amaaso. Hey, emmeeza yamawe olowooza nno ng'ate bebi mukulu si mukwano gwa bemu mupya gwe nafunye. Yamawe abawala tujja fiira mu mivuyo. Nange okumanya yalina mukwano gwe nnyo bebi mupya wano we yali atudde akatebe kange nga ke kaddako ke yantegekedde. Then nga akono bebi mukulu ke kanzirako kati nga ne bali bakwano ba bebi mukulu ng'ate eri kapo ng'era bakwano b'ono bebi mupya nga nabo weebali. Bannange nali mukattu. Nze gwe mulaba gammyuka gankanuka amaaso nnyina matono butuli bwa ddiba naye koolo gaagejja nga agatengetenge. Bebi nga bebi mupya yayina ku mpisa. Bebi mupya ng'asituka bebi akatebe kaakano nga ntuuza nga ntuuza olunyuma. Bebi mukulu nno yanzirako wano naye ng'olowooza seefudde siriyasi olowooza n'omutunuulira. Nze mundeke n'okundeka kye naliko temukimanyi kati bali eri ekkapa eri ey'abakwano y'abana ababiri nga batufeesinzeemu bati nga bwe bantunuulira nze we neefula siriyasi sibaliiko nga nawo wonna waliwo n'ekirala n'abalala bakwano ba bebi mupya. Kati nno n'ekyewuunyisa bebi mupya yali oba kati bakiyite kyafande si naye nga si bana abeero DU naye nga alina ette omutendera gwalimu kwegala be bana abalya ku ssente ya gavumenti abali mu kyetu. Munnange bebi atandika bebi ansumululira ekyokunywa nywedde wa bebi mukulu nno nze nga neefuula siriyasi tunula nayo mundeke n'okundeka neefuula atamumanyi nga nzenna nkalubye ngolodde obulago akalago bwe nti
Nabali nabe kapenda la sivali iko nze mundeke no kundeka banange nze manje naliko. Mubulamu bwange lunaku nali sinze okuba ku bunkenke. Jukira baby, baby mupya. Afande. Na hekati. Nange. Nange baby ambuza. Akokulia nasanga bamaze okulia nambuza baby bakuwensike obanjo temumbuza atezi temumbuza kubuze ebyo kati era baagala kumanya ensiike oba enjoke ndotanga era ngamba kati mumbe onsanga ngamba nkoko ensiike oba enjoke naye ngamba bape enjoke nange nga baleeta byakulya omusajja oyo we yali ampise baby ye musajja akyasinze okwokyeza enva ngumaawe mu Uganda oba mu Kampala muye akyasinze okwokyeza enva ne ziwooma kanjogerewo nansana awe nansana mbuye akyasinze okwokya enva ezo nange tolaba nti omusajja oyo yakyasinze era enva ze ziwooma zannema kati nga omanyi okulya nga nziridde olukono luno olwa kkono nduzinze muno mu nkwawaza olukono lwa ddyo wendya nze bulamu obwange seemoola kebabe bayimbi aba bayimbayimba nga beemoola bonna sibaagala kyovala neyagalira gundi ona nange aniko zaazawi njagala abeteemoola moola abo zeera seemoola naye kwolwo nayeemoola alo zenna nga neerumisa otufi munnange bebi mupya musajja nno munnamawanga naye omanyi bwe yaŋŋamba naye bebi weebatyo si we balya laba wenna olya ozinze emikono wenna bannange bebi yandaba nga mutuufu neekoza kyoka obulamu bwange si bwakwekoza nga olowooza kibunkenke kwebwala bwala okwali wali bannange emmere ebyokulya byo byannema ngamba bebi maze nyama yange ne bagizaayo mu lulumi obw'amaanyi sigambe bampakingire bebi akyali mupya sinatandika mwekalizaamu yamaawe ekiseera kituuka bebi agende emmanju nsigalawo ne bebi mukulu bebi mukulu omanyi bwe yaŋŋamba nga bebi mupya agenze mujyebaleko nnyabo naye mwe mwetemumanyi kye naliko era abawala abakyazungazunga lumu oligwa ku muteeru naye gwotalyerabira tolaba oli omuwala eyali azunga ekiro mbu naasanga omusajja akutte wayambadde ekkanzu ekiro akutte omuggo baba bali babiri kati nze vuuka solo boy ozunga ekiro n'okugomoka mu baami ekyo kye nalabayo ebi yaŋŋamba mujyebaleko nnyabo mu bulamu obwange obwa bulijjo sina naagera naye omanyi bwe namuddamu kale sebo namwe mujyebaleko sebo ye nenoloza ng'atunula nayo nze mundeke nga obulago mbugolodde straight ntunuza n'eri bebi gye yakutte sinze yalaba nga bebi adda nga ndi ku mutuli naye bebi nga adda tubeera waawo budde buzibidde ddala bebi mukulu asituse musajja watu azinye teyalina gwazina naye bebi naye bebi mupya naye nga wademerako bebi situka tuzine naye nga nze nsobola n'ozina bannange nze nga sisobola bannange nze nga mpulya nazi nyina ekinzitoowerera mpulya nga yeetisse oba ogulyo oguki bannange
Binga nemera ko duzina nega nemanaga. Yesu. Nange. Butuka baby butuke chiro sanga tanu baby mukuru nga agenda tusigane baby mupya. Ah, olunalonga lugwa. Nolo za baby mukuru yanka yanchawa. Yadamu nakubira. Ntusinka nanga ye nyabu. Oje bale. Onze kale sebo. Nanga nekati awoboli mwa wamanyi. Obamanyi. Onze imba manyi. Bambi baby mukuru ya tete yali afande muna ye. Yali mbi amaje. Ye yali atunda speya. Iwa nae olunaku lwencha sinzo kuwa kubunkenke. Kati oloza webuze. Ono baby mukuru abera kuchatu lirao. Olaba wenali funyo uzibu. Bali abasajja abasirikale baliwo abawera. Oloza kwali kubula hakali namu hao kabasi tola anti. Oba kabasi tola. Oba basi tola. Basi tola. Kati olaba ono baby we yali yatudde baby nava kona alioka ankole chajabu. Zibana ye mundeke nukundeke lake na unoro. Bana wawala tuwe umuze banange. Tuwe umuze. Ojafuno umutero umogo mokera. Toja kuchagala. Akatalekeka. Abana abawala. Abayita baneno sin bachaliba mwe mbu husband my husband omusajja atakuchimanga wa mwe mama bero fa chinga muina confidence chonna chichiringa muina confident ha ba confidence doza chibachecho nga mama nga muli bagumu mwekaza my husband omwami wange banaye omusajja atakuchimanga wa mwe butongole oyo si mwami wo chaliwo by the way nechiti wa chomwa mwe mubajinya no bajinya banaye se hi abana abawala abadira nga mwina wa boyfriend sebo ne mugenda no genda mbu ku vacation mu vacation ne mumala yeyo weeks 2 oba wiki mama webale jebale kakati byomugabudde byonna then byali etaze nga kuwasiza obimugabudde then kati omusubira okuwasa mukwano twebeereremu hey masasi olaba n'ensenene baloza bbiri n'olyoka ofuna ekinyegenyege ekigula endala naye gwe maama odidde ekibaketi ky'ensenene zo kitadde awa baloza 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 ojatuuka okwagala bakigule nga tebakyayagala bamaze okukkuta ensonga lwaki ogenda olaba ate munnaye mwe okumanya muyina customer care ensenene gwe olo toziro binene bye batusenera ku kajiiko ensenene bbiri ne batuyiwa mu ngalo gw'ozizo oziterako customer care ozigabula mu kapapula. Kapapula noge kaliwa. Kakastoma ke oyoza nengo ye n'ogolola. Byonna bye yaleetaze ng'akuwasiza mama obikoze jebale mama. Jebale shobola bawa batuwasizaamu abalala. Ogendo owoza gayi mukoledde buli kimu. Nenga era buli kimu okimukoledde then kye yaleetaze. Kakati munnaye akyakwetaaza ki? Ng'awasa omupya. Egaali empya. Tebeere mba mikwano. Twewelevo. Twe respecting. Haa na kazungu kavuddeyo. Ekirungi ate. Naddala abaana bayitiddeko wano wa Mr. Sozi. Mwekyemmanyi mwayize engeri yo ey'okweteekamu volume. Tuematiri, msajia atujewa kwa. Banaye, tuwebelele mu tuwematiri, temulaba.
Tiimu kuwasiwa mbaga. Abaana basozi naddala wano tiimu kuwasiwa mbaga. Tetudda wa basajja kawundo. Mbagala nnyo bannange kajambo mbagala nnyo. Mwenna mbatumidde abatu weyiboozi story. Mwebalidde ddala ba mikwano. Tineola ba mulikida mpulira bulungi. Gamba babali memori y'essomero lyange. Mbagala nnyo. See you. Mwah. Mr. Swazi, Chibozi Wozi. Anti gwa Chibozi Wozi. Nze banda bw'otuuka ku kyennabisunsa. Banda abantu abasinga bambuka ennabisunsa toyambuka. Ekikubo ekyambuka gwe yimirira ku kapande akaliko nti nabisunsa gallows. Sign post eriko nti nabisunsa gallows. Esongedde ddala mu dduuka. Yes. Nina wa maduka agawerako naye eryo lyekkulu. Eno nasula bunasuzi bw'oti pesa. Bwet. Ah, n'otuula omukyala omwami ne bakuwa kyayi. Bagiyita ikirayina. Bw'ogiraba tomanya nti evaayo. Kati okola bukozi bwat? Ah, eddayo. Eno teseya maridadi, ntebe ngumu. Ate nga n'olugoye lwayo teruguba. Abayina abaana, oza tukomekkereze neno. Kuba leero nayagadde kulaga kuliimu zokka. Enonje zisinga zonna nonje naye nayagadde balagako nti ate kati ettaala nditadde ku kulya nsi yonna n'oteekayo kano ne kakwata omugongo kagonda okufa n'owanika emikono kakabi naye Mr. Soze sikwewaana nakoze nte kasookedde nga nkola ate baba nakoze zino Aya yanze ulira alaba matiri bona. Zono wajitwala kubuko mukazi nano bagendo none ntebe yo. Nona yokola gaddani yo badani yakirawa banani. Era omukoyo. Mwera nazalo nze mufukira omusulo nengu muyira ku gate. Nona yo yino yakapso. Eriko obuta wadda kayero. Obaka chungwa leyo no si yero no bakala cheno. Nento no biti. I mean in entono zirimu kala ndala ne filisita ndala ne tusita kala ndala ebidala bandi singa sija kwewa nanti byonna ze singa na yansinga okole ntebe sinnamula ba Mr. Soze mobirala muntu ayinzo kusinga mufani kyo mulala na ye ntebe ndikabaka ne 7 seat eno ya babiri eno ya basatu ne to zizo nankola 7 mbanangi mbetinga Mwemula bansingo kole ntebe. Erike yaba satu, yaba bidi, nento no bidi. Inoru kwa edu wakachi, rugumo. Ngabo olaba kachi. Nurimu amegurini, ngazi no uniformu za aba sirikale za preini. Aba gale ngo inaba kole debu no wa maridadi. Amadira aga maridadi. Kati wali wone eyo. Na inaba anana yena mkole debu launi. Eno ndoza... Eneringa byambalo byaba police. Ewa bali ba traffic abayambalanga bwe bati. Nayo erike yaba satu mama wange dayira kano ka brown kakutta. Kakano kaliko okuguru amaguru gabalage nyoga golod Mr. Soze. Kwonaka judde golod batu letera abazungu enaku zino golod. Aita fadinga. Wawo ina abaana eno brown bagulire babuke bazanye teina jedda amaguru waliwo amaguru eddage batuguzanga amazungu agavaako ago twagawona twafuna amaguru kati agagorodi gano magumu nnyo amaguru ga gorodi atete gafedinga gorodi entuma entumuyisane outside pillow kala ya mulembe nnyo yabayonjo tobango oyina abaana eddiiro basiba bali buukiramu Ewe pampa likakweno. Eja kudugalako. Kati dino. Abagale ngoye. Naba kole de. Echovola badine duka liyo. Na kati nariko ze ngoye. Ezo mrembe. Amaguru gagorodi getutekako. Gona gagorodi. Bono obudu. Bono obudu tutekamu. Bwafaiba. Bona bugonda bugonzi.
Ate buliko ne zipu. Osumulula noyo zanga kadugade. Nomala noyambaza. Katika noko naka loom. Twata demo entebeza Easter. Matiri bona. Ene ino kuguru kumu kugure mituwala abidi. Kuliko na ama sanso. Ogalabi. Gorod. Ererike yaba satu. Yaba bidi. Nento no biti. Ene emu ya mama emu ya tata. Otulanga kabaka. Ate kati omutindo mwampagidde nakwongeddeko. Waliwo nali navaawo. Olaba entebe yange ogituulamu n'ogwirayo dda naye waliwo akuguza akatebe. Wenna lw'otuulanga weesimbye oti tekakatono konna nga konna kafunda. Era bakayita ka biding kuliko ezo entono bbiri eyababiri n'eyabasatu. Era 7 seater. Nooze n'owagguluza ezo. Okalabye. Katebe ka mulembe nnyo. Abatanagula mwangu weko. Katika na katebe bakayita kapiso. Kolikene ya redi. Ante okalaba redi. Yegendera kokuna. Kakulike ya abasatu. Ya ababiri. Ne redi ono. Na ukarunji nyo kaliko ne goro diwani. Na ukatebe. Uruwa lero ndaga antebe. Jenso bole ukutuwa le wangi. Na kuruwa lero. Entebe jesi tuwa le wangi. Sijivalaga. Katiendala yino. Ene ine wagende simu. Owe chikopo owe girase. Eri 7 seater. Eri ya abasatu. Entono biri. Ne 2 seater. 2 seater yeriko buno.